Ensonga za Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu tezinnaba kubanga ziggwa ate ye Nyanzi Fred anti abantu beebuuza eyo mansion y'ennyumba gye yazimbye essente yaziggyewo abantu banyivu nnyo nnyo ngenda bankutuusaako emboozi eyo masawo nga Calvin Kayanja atubuulira ate bye bya Maulana Drain ebyokuva mu kkooti fullfigure ayina amagezi ate gaawadde mukazi munne n'amugamba funa passport okole ki ogenda okole ngenda kubanka kuwa amalobozi ge masawo na maulira amala manji nga ina masawo ngina banga kutusako nenga sina bako ngira yo njagalo soko kubaza gweno mulunja subscribe nga kusarash media updates njidale nge wakola chama nyinyo dara hiranga na kusubscribe nga mkwano beirango subscribe nga kuna ku notification bell light beiranga bide teka yo mkwano kwa suka odifu na sagala nkurise wo nga womanyiti Maulana Drain olunakure gulo baba demu koti insonga za mchala hayali mukazi we ya muwabide na gama nto mkuru ono tagala kubanga labirira abaana munnange bantu banji buli omu yavudde naye ko kubanga wa ensonga ye ku nsonge na bamubagamba omukazi musiru nnyo lwaki asibisa omusajja ku poliisi abalala bagamba omusajja lwaki tolabirira abaana obwenzi biki munnange emboozi yabadde nyingi nnyo ddala ye bwato fullfigure yavudde na gamba omukazi nti mukyala gwe tosiima wali mama fina yakuwa sente ogenda otandike obeeko kiwakola tolina kiwakolawo yadde nonya passport gendo okole leko tukabirira kamukutu seko hati kuma maula na vaku maula na sebabu kuzala naye mukazi ateko putting up fight bubali ja kwa televizio fuka Geneva fullfigure bano bali bulaya bakola mama sendo za kwa singa funa mpaso Geneva fullfigure 80 milioni ayo musabe simu ntunulira ayo tamusima tovola mucha alikuleve mu temu appreciate izo bantu ababererawo ntunulira nkunyenyole if baba tapusa kwa appreciating amuntu go ogenda kuya chitegeza ne mawana bya kwa bemuta appreciating guwa sala wako na level ya makanika wa masanyaraze ya jamu makanika wa masanyaraze wanji wanji no kwa school fees za shita uno ziwa mubuji njagala kugira kuna nyama kusasulie bya bino herango busungu babadde bonji nyo dala waneno ye nyumba obage maka go mukuru Nyanzi gola bawo mukuru wa Robert Kyagulanyi Ssentamu fina gwetumanyi Bobi Wine munange abantu abasinga bavudde obuli omunga ayogera omukuru ono sente za zimbye mwe nyumba mubanga lya mwaka gumu ennyumba bweti enene ezi bukemanya abasinga mwenna mwajirabye edina kantu heringa abamobeda bagamba mbwe nyumba eriko flyover simanyi biki nange kansoke nkwe Calvin Kayanja gatuwa analysis enyumba ya chairman Nyanzi je yakayingira muganda wa Bobi Wine omu kubakulembeze banupu ebalirirwa mu bilioni nya is one of the most expensive mansions that we na mu Uganda olwalero ekibuzo cha fechiri wano bana bakulu abalimba limba ensinti bali mu struggle sente zigula mansions nezizimbe bizimbe bazijawa Bobi Wine ne family ye ngabe ekulakulanyiza nnyo mu nsi gye bagamba nti eyuwa musayi. Bakola business ki. Chairman Nyanzi ayina business kye Kampala. Sobola okumusobozesa okuzimba ekizimbe ekyo. Mubange litaweze na lya mwaka. Mutubulire. Bakadama abali eyo abantu abano kubali eyo babataddemu essuubi. N'otunuulira kadama. Alemeddwa n'okulakulanya family ye n'okwezimba ali kuba fere bwavujirira bafutu soja. Ababo kulembera bali mukuzimba mamashions. Temubabuza na businesses zebakola sente bazijawa. Munsebu lidingo vena na makaga gulobu umbi. Munsebu lidinga. Olimu struggle zimba bizimbe bya buumbi. Na yaba na Uganda kebali buuka nebalumba familia ya Bobi Wine. Nebalumba familia ya kadingo. Bajia kubatu alanga nempale temu zambade. Aba na Uganda kebali nyigobu runji. Kubana baba ntube musibiza. Kubana baba ntube musiza. Nga mugula mansion zimuzimba bizimbe baje kutwala Bobi Wine nga toyamba dempale nze nkubulira mwesente zigule bizimbe muzijawa mu Uganda bleeding Bobi Wine kadingo familia za abantu bosiza ne bosibiza bwe bali bukanti okolerera familia yo baganda obekula akulanyiza bazimba gazimbe ma mansion ke bali buka baje kufulumya Uganda ngo tambuza bigere oja kudukira ku bigere abantu ke bali tegera nti oli mufere Muza Uganda bulidinga. Laba Muganda umasho nizijazimbi. Senta zijawa. Baganda bubo naba inaga zimba. Gali inga matobuta. Sente bazijawa. Bakola businesses ichi. Mulikuba na Uganda mufira. Na yoru naku abantu kebalitegera. Ntioli mufere kadingo. Oja kufuruma Uganda ngoli muanda we. Noti ngebigambo bino kadingo. Bana Uganda kebali tegera nti oli mufere.
muku collectinga sente za abana bakadama abanaku ne mwekula akula nyamwe muzimba gazi yumba n'abaana ba Yasini Kauma bakulemo okuwerera ojja kufuruma Uganda ngoli mwanda weya ebyo byogeredde wano kadinga abantu ke banakubuka bwebati nti struggle mujiryamu buli toyina unakule wali olwanirede mu na Uganda yenna baganda obazimba gazimbe ojja kufuruma Uganda ngoli mwanda weya atenze nkugandye obo tulimba botugambo yagale gwangalio nenga tosobola kuchawa butali bwenkanya bugenda maso mu gwangalio video eno njikoze nakuzo mwezi nga musanvu February 2024 njagala ogendo okebere maulire golwa lero aga new vision otunuliro gasome bulungi otegere ensonga lwaki loye yatta buruganikion teyasibwa wadde okutoka ko mu koti nakugamba omusajja ono personal lawyer wa genotafire yaino okukuba okozesa influence ye genotafire ajeyo musajja ono baleme muvunana musango guno gwe yazza ogwokubeera nti yatta omusajja wa security yali akuma ku Kings Park Rugby Club na mujayo lwaki olwalero genotafire mu maulire ayagala government emukompensating 74.8 billion kutaka lyenjeru kati omusajja ono yaino mujayo abirenga atambuza omusango gwe government esobola omukompensating 74.8 billion obubwe butali bwenkanya obugenda maso mu gwanga lyaffe minister wa agriculture wa state yafune barua okuva mu baro ya bagenotafire baro ya bebebani ahamia associates and advocates ngabagala government ya mukompensating compensating genotafire 74.8 billion ani ali mu company eno yani ya ahamia samu ahamia eyato musajja wa security ndozo tegedde bosoma maulirago osobolo gato tegererwachi omusajja ono tavunaniddwa bwe obutali bwenkanya obuli mu gwanga lyaffe ekinewunyisa mu musango guneno nti bulijjo tubadde tukimanyi nti omuntu agoba kutaka ya compensating abo bagobaganya kati kuluno otafira atagoba ya yagala ba mukompensating nebyo sijja bituna mufojaleyo nali mweyo saga neze ntunulira butali bwenkanya okubeera nti omusajja loya yato musajja tavunaniddwa chokana ulide genotafire ye mulugunyambo polisi je baba wa antono simanyi ensonga lwachi waluwe insecurity mu gwanga you register the country you can't eat your cake and have it either you give us enough policemen or don't complain about crime Ninga insecurity simu abajituligalinga insecurity bwabango omusajja ono yasobola okubeera nga yatta omuntu nga necho ne madawe poni yenyini weri lwaki abatasibwa polisi tewajiganya kola mulimu gwayo wakozesa influence yo omusajja ono n'omujja mikono ja polisi nga ne failo tetuse mu koti tuvula omusajja ono yayimirizibwa mu koti ensonga lwaki tuyina insecurity omusajja ono bw'omujja na atavunaniwa nadda mu society nadda mu baana be kifaananyi kikyo sindika eri abantu oba olaze nti omuntu asobola okuzza omusango n'atambula omuntu nazza omusango omunene ng'ogwo ogw'okutta omuntu n'atambula ekyo oba olaze ekifaananyi mu society nti omuntu asobola okuzza omusango enkeera n'atambula nga tewali amukutteko baani abasinza okupromotinga insecurity mmwe kati olwaleero weemulugunya oyimirira n'ogamba simanyi insecurity zero akuba nti you don't have enough policemen mbu ababaka ba parliament be bangi ate ebyo ebyobusiru okwobuteininga emmundu eno omusajja okubeera nga yagifuna omuntu yenna okufuna layisinsi y'emmundu okubeera ng'oli layisinsi okufuna emmundu bo authorities aba authorizing okuwa emmundu eno you pass through internal affairs ani minister wa internal affairs genotafire yabasayiningira emmundu zino gwe yagisayiningira ani personal lawyer we ye yakola ki ye yatta omuntu olwalero yali musango ki yali musango gwe taka lya famo yenjeru jayagala ba mukompensating 74.8 billion ndozo tegera lwaki samu ahami ali bwero bwe bubutali bwenkanya mu gwanga lyaffe obugenda maso naye ne uche nebuza bano ba abavu bani asobolo bakwatako ne babiranga abazibe misango babera mabega wabwe ba protecting abazibe misango ne batakwatwako mtu najja nakola ekintu na maana natambula na agenda olwokuba inayo monene gwasobola okwekwekamu asobola okukozesa influence ye ne batamuteekako misango bannange bano tubawa abawaani bano ba abavu mama nambozo no minister munno genotafire tukusaba nawe mama nambozo kusikulyanyiryo oyo wa shadow minister nga betulaba abafadeni minister
bwakoze seri yanyirie mwao down ku nyingi tumulaba ateka wa amanyi manji mu ministry ye wa minister wa kisikirize nawe kuruno tukusaboteke wa amanyi kubanga jeno tafile mwe namuli mukaliba ye mwe namuli minister echenja ulokugwenti gwo Richard minister oli wa kisikirize neera byo nabye bikola chi mwe namuli ba minister kozesa kulyanyirio Nkuagala nyo, please don't disappoint me. Kozesa kulyanyirio omusajja ono Samu Ahamya. Lwaki abeera nga ali bweru aina aina nga yatta omuntu. Nga ne mada wiponi weeri bagikole kitinga. He? Kozesa kulyanyirio mama wadde oli mu kagaali. Kwegayiridde mama Nambozi. Kozesa kulyanyirio Samu Ahamya ono akwatibweko. Lwaki abeera ebweru aina aina olwokuba ino omusango gwa compensation ogw'otafiire ogw'okuwoza. Nedda banange nedda mama Nambozi tuyambe mwene ensonga tayi Samu Ahamya tayinza kuina aina bwati onga joli gwe tukuinanga mundu mmenye nkwagala nnyo please tommenya mutima